sanga Sheebah tujja mubuuza yendoza yiki kati ekirala I don't know about the minister's mind fenatuloza different era ngenda mulekera view ye because nayo it is valid but katati na abantu bale batuloze ko nga abantu fenafe tuina jetuvudde twekuzizanga abantu abamu kufe twave waka ku miaka 14 katuinza te kunteka ku pressure kuza mwanawo omwana ogwenga gwe omwana ekintu kya singo kulabirako tainza kubuka gwe mama we ne tata we ne ba anti be byonna byonna bimuyigiriza najjanga aina kumanya ate kuyiganze kyenkola gwatamanyi sabantu nabo bakirowozeeko temutukwasa ate buvunanyizibwa kukuza abaana bammwe mukuza abaana bammwe ne morals mweze mulowooza nti ki ntuufu nga ne bwala bashiba agenda mwagala ng'omuyimbi naye waabwe morals zaabwe zebamuyigiriza zisigala ki because sinza ku influence nga mwana okusinga bazadde be sinza ku influence nga mwana okusinga family ye I could also while on a twisted side of it ntio mwana inzo kutauliza bazadde be nate nabo nzo muyimbi na negomba waluwaga mazima nago naye tainza kwagala kwambala nganze bwabatayagala kwambala nganze eyo character era nyina aba wagize nga basiramu bebikirira we bati paka wansi naye ate nga Sheebah holiki nga basiramu nyina bahaja abawagizi nyina bahaja tabawagizi bange tebakuna makubanga ate bawagizi bange tubere realistic kunsi buli omu alina obulamu bwayagala kuza omwana we ng'omushepinga into kikyo oyagala abeere kubanga nange ate mukyala ka bazungu ye yankuza tayagala tayiri mwana we muwala yali ayambadde ku mpale tuli abawala babiri ne kazini wange wakuziza Justin abawala basatu naye teri kubonna yali ayambadde ku mpale paka na kati naye guess what kati nza ekyombu nakijja mama wange tewali nedda nebabira banyina ne bakwano banga abalaba nali nabo nabo ne balaba byendaba ne buli ombu abasoma akatabo bwati sebo njagala omanye buli omu kale movie bobo laba movie buli omu aji reflecting akubula muchi tewali alaba movie najigatta mbuju kiranga luli tuli wetu tifenna kwanga fena munse twita mu kintu ki chechimu so ne bobo laba omuyimbi tuina bayimbi betwagala no mtunulyango omwagala nnyo neno gamba atecho sigenda kuchiga si kyagala nyina abayimbi benjagala nnyabazunga abajamaica balina ebintu bye bakola sibikoppa kubanga nange mmanyi wenkoma naye ate nange waliwo wenjagala nze wemmanyi ndi comfortable nawo ate era wemba ngenda ku ssomero mmanyi wenkoma naye just kintu kyemwakwata nti Sheebah akoze bw'ati bwemba ngenda ku mbaga nyambala biteta ebiwanvu bwemba ngenda ku ssomero I try to ate era abanyina abaana b'essomero baba alina idea ya Sheebah tera gwe baagala so sigenda ate kujanga nebikiridde okuva wansi paka wa kubanga ate era nze Sheebah kalungi ama creative nyina eyo space eyokuba creative so temutunenyanyo kubanga ate omuntu nga nze emisana emisana bonsanga mbeera mu dirazi mbeera mu t-shirts waliwo abansanga mu restaurants nga nnya biswahili byange byokka emisana ndi muntu mula ne nyina omulimu ate gwe nategeka ne brandinga mu ngeri ki eyo nange ogwo gwe mulimu gwange ng'omuntu wabagenda ku busawo nayambala ekooti ye nagenda najjanja baki nange wemba ngenda okuperformingira abawagizi bange kyekyo kifaananyi kye nabakola kyekyo nabakola Sheebah bingi ebiyitinganye bbanga lyonna omanyi totera kwogera waluno lunaku lwasisinkana bbanga mumbuuza nnyo ebiteetaagisa era kati ndowooza olaba abantu ne batandika okitwambuza nti tebali enkolagana yaabo ya kamera just kati tudakusanga ojja tuga kati ate n'ekirala olabe yo audience je twali mu yonna yonna real thermometer mwagiteeka watu benga tuyitamu mutupime mugambe oyali real adde wano then tuyitemu n'omulala ogambe oyali fake adde wano badde mbasaba mukoleka real thermometer manyize saso mama drop out everything I know I've taught myself newe wabaye ekintu kye bayita real thermometer please mujide oba real dictator mulete real detector so checho chenyizo bagamba kubanga nze sicha amanyi chicha kola kubasanyisa bafani bo balo timbe concert ye mutekuli extras kweyo concert jo timbe njagala abawagizi bange bajja okulaba Sheebah ni surprises njazi sula mawuze banala bana njagala umwagiza aje nga ze kulaba Sheebah kalungi one show njakubagamba mo there are so many shows na details zonna ngenda kubaita ngenda baita ku press conference
ngandi ready okunyonyola nabawagizi bange nga twogera ku kintu kimu 9th December Serena. Tuve ku minister, tuogere nange kubingasa. Tugendeko ku topics na fezi tugasa.